mwebale kwe kumira kwa mkuto kwa yoga na lifestyle nze segawa morishid agema nyagango kubera ngambatusa kebige na maso mugwange lya Uganda biwategeddeko nibito naba kubera ngo tegera abyonange na kubera ngambikutusa ko ninawa gazali akubye abantu lavu akosa ne king saha kivuli kicha unaku lwa lero yerwasa atulaze egali mpya amaita ku namba ezili awansi kujanjebwa bradi wa houses pressure sukari amanya gali bebuka namu abasajja nkusadde singite bitambula bulungi oyagala kusala mubiri mikono joka lubuto oba mubiri gonna edaka ino lya abo atino obabwero gwanga lijja kubeeranga likutuukako lyettanire terina side effect yonna. Zari Hassan oluvannyuma lwa mawulire agayitinganye nti no yali distinzeeyo ebifaananyi bya Shaqib Cham ku Instagram ye. Nonno ayongedde okuteekayo ka video ku Instagram n'alaga omukwano omungi gw'alina eri ekyebbeeyi kye. Ajjukira abaana ababiri ng'ennaku z'omwezi 3 mu Oktoba omwezi gwali gwa 10 bagenda maso n'okubeera nga bakola embaga yaabwe mu ggwanga era South Africa. Embaga eno kwaliko batono era abo be bayita be basobola okubeera nga beetaba ku mukolo guno eno affe twasobola kubeera nga tusomolayo bifaananyi bye twagenda maso n'okubeera nga tukozesa okubategeeza ki ekyabaali. Wakati mu kubalaga ebifaananyi era twasobolera ddala okubeera nga tubatuusaako ne mumanya ki ekyali kigenda maaso. Kati ku mulundi guno eno ababadde mu bbaala emu ne basobola okubeera nga munnange beekola ebintu wakati mu kuwanyisiganya amalusu emimwa n'ebirala. Shaqib yayongeredde ddala okulaga nti nno ekyamuleesa ewa Zari era Zari kye yamwagalako akituukiriza ddala. Nonno bw'otunuulira abakyala bane eno osobola okulaba nga Zari agenderera agenda okuyingira emyaka 50 naye naye alina obulamu bw'aba amisinga. Aze abeerako n'abasajja ab'enjawulo yayinako omugenzi Evan Ssemwanga wuyo Diamond Platnumz n'abeerako ne Stallion kati wuno ali ne Shaqib Lutaya. Kale osanga kyanoonya mbavubuka Shaqib agenda maaso n'okubeera nga akimulaga kubanga omusajja wa buzito omulaba akanyama ayinamu ate era yamusuubiza okumuzaalira omwana. Kale katulinde tulabe oba omwana anaavaayo n'enzijukira keye mabeganga sha omukyalo oyo Zari alagira ddala nti ye azaalira omusajja asobola okubeera nga alabirira abaana be akosa n'okubeera nga ayina ensimbi. Ebya Shaqib tukyabibuusabuusa oba akasimbi akaweza kubanga namo yagenda maso n'okubeera nga gavaayo galaga nti omukyala yandibanga yapokeramu omusimbi. So kati kirabika minzani tebalansinga ne munnanga omukwano tegumanya ebyo. Zari asobola okusuulawo eryana eddenzi oba omwana w'obuwala ate ne basobola okubeera nga bagumya obufumbo bwabwe. Bangi balowooza nti baneeno bajja kweyagalako bya justi bamale batengane naye wuno tugenda myaka 2 abakyali bonna.